Kale, mujye baleko gye mukola, mbalamusizaako ne mbabuuzaako muli mutya. Mwena bali ku Ugandan lifestyle, mwe bali kubeerayo. Okay. COVID akyagenda maaso n'okutta abantu. COVID muyitirivu nnyo, nga bw'okiwulira. Olunaku lw'eggulo, minister owa primary health care, ng'omukyala ono ye bamuyita Omoriko, minister, yasabye gavumenti ezewo lockdown. Yasabye gavumenti ekomyewo lockdown, ng'agamba nti people are very reckless. Carelessness of the highest order mu Uganda mweyitiridde. Amateeka ga SOPs gonna agateekebwawo mu Bannayuganda tebakyayinako yadde n'erimu libagoberera okusinziira ku mukyalo ono. Ye bwatyo n'asaba government ezzeewo lockdown. Lockdown mumanyi kyetegeeza mbabuulira mazima. Bw'oba nga tonnavaako mu Uganda oba nga tewafunako kikyamu ku mutwe gwe. Bwe twogera ku nnaku z'omwezi okuva nga 2021 ogwokusatu okutuuka nga mu gw'omukaaga awo kye baali bayita lockdown mwali mukimanyi bulungi. Buli lwe yajjanga ng'atwongera wiikisi bbiri, buli lwe yajjanga ng'atwongera wiikisi bbiri. Lockdown eyo mugijjukira ebyalimu, abantu nga tebava waka, amaduuka nga maggale, emmotoka nga tezitambula, buli kimu nga kiyimiridde, nga balese ku kkubo bayita ba essential workers bokka. Oli wa mawulire, oli musawo, ate ng'olina kaadi, oli wa petrol station, ebyo bye byasigala bikola. Naye abantu bayitirivu nnyo, mubamanyi bayimirira obutale bw'omubuulo bikibiki. Okuggyako nga by'otunda oba ng'emirimu gy'okola tegyewalika, be basigala bakola saluuni biki byonna byayimirira. Periodi omujjukira eya lockdown, yatoto lockdown yatabuka bugwanga wano. Kati omusajja omukyalo ono bw'agamba nti lockdown ekomewo, mumanyi kyetegeeza. Nakati baala bakyali mu lockdown, ng'aba betting companies bakyali mu lockdown. Oba okitegeera amama baala lockdown ekyabaliza emiguwa, kafyu weri sente. Nawulidde mbu abamabaala n'abakulumenge bagamba baafiiriddwa biliyoni bitaano ze bakafiirwa bukyanga lockdown ejja. Lockdown we yajjira tetwali baladde nnyo, twali batontono. Lockdown bagenzi bagita ekiri mu ggwanga kitokola kisaanikire kati tufa bataano bataano oba kumi kumi ate nga be babali registered by the government. Mwetwogerera twakalwaza abantu 1,000,000. Statistics za afulumye ziraga nti buli wiiki abantu abali wakati wa 1,500 be balwala COVID-19. Awo wetuli abasawo batugamba nti COVID ye waali, buli muntu ajja kufuna ku COVID. Tuli ku stage 4 whereby government nayo yatuvaako ne tukwasa Katonda, ekozaako kikolako kyekozeeko, okitegeera. Tuli ku grade nga abantu tufuna 3-5, 2-5, 3-4 buli lunaku abalwala. Awo wetuli. So omukyalo ono yagamba mbu bazeewo lockdown. Tuli mu mbeera nga obulwadde buli nnya naye ng'abantu babuvaako. Abantu bifo bingi byogendamu tebakyanaaba mu ngalo, bifo bingi byogendamu tebakyakebera temperature, abantu tebakyafaayo ku social distancing. Bifo bitono nnyo ebikikola, abantu tebagala kumanya, baaguma COVID abalume mpolampola ng'obulamu bwe butambula. So ono omukyala agambye mbu ayagala batuddize lockdown. Naye mumanyi lockdown kiyatuusa ku ggwanga, abantu business zaagwa, abantu obwavu bwabaluma, abantu baavu up to now very many people have no money because of lockdown. Abantu bangi tebaliddamu kubeera kyekimu olwa lockdown yatuukawo, oba okitegeera. So omukyalo bw'asaba lockdown simanyi kyaba ategeeza. Newankubadde embeera eyongera okubeera enzibu, n'emasomero COVID yatuuse ddala sembe okulya ng'omwendo guli 40 n'ekimanyi kati gulinnya, abaana baddayo okusoma. Naye atwazaayo kaabamu abalabalika, tekimanyi kyabakolera nga olinira gavumenti etegeteeka okusoma kwabwe next year, naye ng'ate COVID yongera kulinnya bulinnya. Olutuuse COVID yali uncontrolled, tusigazza kusaba ssaala basayantisiti baffe bafune eddagala. Mu America kampuni ya Moderna egamba eddagala yalifunye, naye Bungereza badere baafunye teriwonya wabula ligema. Ndowooza atannafuna COVID oba tojja kumufuna singa obanga eddagala lyolikozeeki olimize, naye bituno biri 70% nalulikayo asatu. Abe US bagamba Moderna akola
kadi zo chidi bagena ko edagali enkala chenga nawo bali bubi so se byangu ebigena maso just bade tuongera ko yekuma aye kubaye roko down banete cyasoboka mabuli ya mazima bozi ngamwagara mutuzike gwanga muri sanje ofi na tufero muna ye obwestegera so abwo chito wechile chigena maso ye minisa agambye nsaba roko down ye denga roko down chiyo ko myao tata oyagala kutusanya obusanya tuli mu mbera embera sinu njinele mugwanga na ye katujigumikize tulabera te ebina dakozi wasema bulu bwe nyoko banga mutugobele.